Gwena lyeyo lunaku olwaleero kantwale omukisa guno okukwebaza okwekumira ku Humanitarian Initiative ebbanga lyonna. Amannya gange nza Basiri Bassente Mr. Uganda Africa era gwena eyandiyagadde okutwegattako tukwaniriza ku mikutu gyaffe egy'enjawulo omuli Facebook group, Facebook account, Facebook page, Twitter, LinkedIn, Instagram awamu ne WhatsApp namba zaffe ez'enjawulo omuli +25677409993993. Olunaku olwaleero ngenda kubasomesa oba kubalaga enkola gy'oyinza okukozesa okulaba nti n'okuuma meseji zo n'ebyama byo byonna ku WhatsApp. Olw'ensonga abantu bangi bannakigwanyizi bavuddeyo ajja n'amanya ennamba egy'okozesa ku WhatsApp, alina bu tekinologi oba bu software bw'akozesa, n'asigaza ennamba ye yennyini nga tagikyusizza n'ayingira mu chats zo. Asobola okukyatinga n'abantu bo bonna ng'akozesa meseji ze muzze nga munyumya nabo okumala ebbanga, n'abasaba ssente n'ebintu ebirala ne balowooza nti nno bakyatinga naawe kennyini. Takoma awo, asobola okumanyira ddala ebyama byo byonna byonna byonna. Kakati okwewala embeera eyo ki kye tulina okukola gwena alaba ka vidiyo kano mukwano? Genda mu ssimu yo nyiga bw'oti ojje wano eno wansi wano waliwo olaba ka settings kanyigeeko bw'oti. Bw'omala okukanyigako serengeta bw'oti ogenda kulaba awali ekigambo akawunti kinyigeeko bw'oti. Kati waneno waliwo awali ekigambo 2 step verification kinyigeeko bw'oti. Bw'omala okukinyigako ogenda kulaba wano awakusaba pini, teekamu pini namba yo wano gy'oba oyagadde. Nyigamu ennamba yonna gy'oba oyagadde. Kati w'omala ojje waneno ku email address onyigemu email address yo. Katugeze eyange wano, kangezeeko okunyigamu wano eyange. Bw'otyo kati wano mu kifo ky'okuteekamu eyange teekamu yiyo. Onyige next. Bajja kugamba oddemu era onyigemu email yo yennyini eri gy'onyizeemu ku ntandikwa. Nze ndi mu kunyigamu yange. Kati gwawo oba onyigamu yiyo. Onyige next. Kakati ebyo byonna w'omala obbikola kiba kiteredde, kiba kiwedde. Omuntu yenna nnakigwanyizi wajja mu ssimu yo oba wajja okwagala okuhakinga WhatsApp yo, baba bagenda kusindikira email yo bakugambe waliwo omuntu agezaako okuteteganya WhatsApp yo. Si kyokka, bajja kumusaba koodi nga koodi eyo tagiina abatasobola kuyingira mu byama byo. Awo oba omumaze oba omugemi. Tugezeko okukuuma ebyama byaffe nkakasa nti ako mukategedde kangu. Ojja butereevu wano okuddiramuko, ojja waneno mu akawunti yo waneno. Katugezeze zino meseji ze za bulijjo, nojja waneno wasemba waliwo settings, nojja noyitawo wonna, nojja neno mu akawunti nosanga two step verification awonyiga obwoti waliwo pini, nonyiga pini ya namba zowo yagadde, nonyiga ne email, biba bikwongerayo okutwala ku step endala. Kansubire nti awo ntegereke bulungi. Mwebale nnyo.